Edduwa y'omugenzi Sheikh Muzaata yali District Kadwe West Buganda ebadde ku kyalo lw'obugwa ekibiri mu Butambala. Mu maka ge ng'etandise ku 3 ez'enkya ya leero. Yeetabiddwako abantu bangi abadde bakulembeddwawo Omulangira Kasim Nakibinge, amyuka Supreme Mufti Nuhu Kibaate, akulira bamasheikh Sheikh Obed Kamulegeya n'abalala. Neegayira Mukama Katonda amulamuze kisa, amusasule musera emirimu gyonna gye yakolera Obusiraamu. Bamasheikh ab'enjawulo aboogedde bakubiriza abantu bulijjo okujjukira ng'abafu era babasabire ng'edduwa. Wakati mu kubuulira bannabutambula bewuunyiza okulaba nga Sheikh Nuh Muzaata batte gwe baali bagwa mu kitundu kyabwe olw'okuba volanti bali maama irungi ng'atuuse. Oluvannyuma Sheikh Muzaata asabiddwa okubaako ne kyayogera ng'atandise na kusaba abasiraamu obutemotyamotya wabula boogere nga ku bibaluma basobole okufuna ejjana. Allah tabaraka wa taala kyatugatu wakulil haqu webanga ensonga nga ya mazima weri mugyogere enganga ya Allah faman shaa falyumin kulwaki osuubira nti bonna banakkiriza faman shaa n'abayagadde falyakfur ajaddaana problem gye mulina nti mu abantu baffe mutya ati ebintu mulina bye mutya bingi. Eriyo inge ekimugaana obuganyi. Abira unati. Naga banyizo okungambira nti siri Muganda. Banyizo okungambira nti nava Tanzania. Banyizo okungambira nti nava Rwanda. Banyizo okungambira nti eri ebyusi byebibaleetera obuzibu. Ajjiddeyo bannabutambala olugero mu Quran olw'omubaka Nabbi Muhammad lwe yagobwa Emeka ng'alwanirira Kaaba kyokka bwe yali ava gye yaddukira Baamugoba baamwaniriza n'emmere ne bamuwa nga bwe bakoze gy'ali era nga balabiddwako nga bamufuuwa n'ensimbi enkalu nga bw'abuulira. Muhammad n'ayingira Makka. Natula ne bamuwe emmere ne bamwaniriza era Allah n'amuteekako ebinene n'agamba kati sadaka Allahu rasulahu ruya bilhaqi Allah akakasizza ekirooto kye yakulosa ekyamazima latadkhulunna almasjida alharamu ojja kuyingira Makka ojja kuyingira Makka aminiina be bajja okwaniriza be bagenda okwaniriza sala ala nabi bwamaliriza nanga nsabagamba nti Muhammadi ajja kujja e Makka nanga nti Muhammadu rasulullah Muhammadi oyo mpaka wange walladina maahu alida baraka llahu fikum nanga nti walladina maahu ashiddau ala lkuffari ruhamau bainahum tara farida naga wanga neyanziza Muzaata alangiridde nga bw'atandise kaweefube w'okuzimba emizikiti mu Butambala era ng'aliko bayimusizza okukakasa ekyo. Bannabutambala mbaagala mumpeeyo omuzikiti ogw'okubiri bino ebyokuyumba nammwe nabikooye mumpeeyo omuzikiti ogw'okubiri insha Allah. Y'Omulangira Kasim Nakibinge asabye ab'enju y'omugenzi Sheikh Lutale okuwandika katabo muli ebyafaayo by'omugenzi kubanga yali muntu w'amaanyi mu ggwanga lino. Ebyafaayo byabwe byogeddwako birungi nnyo. Naye kyebuuzibwa nti mwe ababyogeddeko ababimanyirwe mulivaawo ani agenda okubyogera. Mu ekyo nkisabira emirundi mingi ky'abaana n'abazzukulu mu luggya luno mutuule muwandiike ebyafaayo muwandiike obulamu bw'abaagala baffe bano bubeerewo. Obed Lutale yakusakidde kuli eyino ku Bukedde TV.